kubanga itsoke wako okujako baria itsobolo okugera ngaka kubende eyo te problem tebere tebade soro njagala kutandika ku bisembyeyo nga chairman wabyogeddeko. Bombo Hospital is a hospital like any other. Helps community, erimu mu community. Erina okuyamba abantu ate erina abakugu bangi. Omanyi amalwaliro g'amagye gabeera ne facilities endala ezitali mu hospitals endala. Kati nze nawandiikirako president nga njagala hospital, Bombo Hospital ne Buya twaleyo abazirwanako abalwadde kubanga oluusi abala ba president ababeera nako ne batusinkanya abamu abatwala mu zina kasero ziri very expensive. Ate bw'addamu omanyabo abantu abakuze balina nankomunitiaansa kiezo yotasobola okuwonerana diabetes wezi bw'olina okugendayo mu ddwaliro okuddayo emirungi mingi oba okubeera ng'ogendayo kutuusa bali kuyita katonda bwali kuyita wali naye bampo president omulaba emirundi ogende nakaseru era bw'oddamu n'olwala tosobola kubona abantu tosobola kuyitukako so nasaba president alagire abasirikale bakirize abantu bae abazirwanako bagendengayo Buya Bombo basobole okubachenginganga n'okubajanjaba n'akkiriza era kati tugenda kufuna meeting ne military abakulira ebyamalwaliro tusobole okutera